kufuna emirambo mingi okuva e Saudi Arabia olw'amawulire ag'obulimba agakolaki agaliwo amawulire gano galeetera abantu okubeera n'ekirwadde n'asigala ewaka olw'okuba bamugenda nti bw'ogenda mu ddwaliro bajjamu ensigo. Sitegedde bulungi okuprovinga ekitali kituufu. Ati labayo amawulire ameka agazze nkugambye tukyalikoodinga nnyo death cases nga ziva ku Cadillac arrest mitima gyabise. Osegedde embeera eyo eteeka omubiri ku bunkenke oli n'afuna blood clot osegera so kati tugenda zirikoodinga nnyo olw'amawulire amabi amabi ag'obulimba gajja gatambula wabaawo keesi emu etambula eyinza okuba ntuufu netefuuka jeno kukwata ku buli omu eggwanga nga Saudi Arabia lili safe up to now lili safe. Oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonaje sinzira kuba tengo tulaba nkubirize subscribing ku sharing commenting Sako no kumisa omukutu gwa Uganda Byogere tugantu ina mu bulimbera yayokola analysis gatira ku sakuvu mulira nsonga Sako no kuwa emboze saliza bulijjo nzika kalamu de answer athali ku camera twina biva organic nacho elite product bano bakuyamba ko kuba tenga bakuzigula no kwata kutereza mu mu bitonde bwa mu bulamu bwa bulijjo. Atawanyizibwe ndwadde nga sukali, alusazi, pressure ebyo oyagala kwate nga bakujjanjaba osobola okwate ng'otuukira ku Dr. Senjobe asange wali eri ku Access Building Lubaga Road wali offices za Biva Organic Natural Health Product bw'otuukawo ekipande jja kubate ng'okiraba bulungi nnyo bakozesa bo bajjanjabisa ebibala ebyobutonde bye tumanyi obulungi kitegeeza nti side effect oba oli awo ayinza okuba ejja kuba ntono nnyo ddala ku side yo bakuleko ku namba eziri wansi wa screen yawo. Sheikh America Komo alomba dua. Nyongere okwate nga kutegeeza nti oba olina ensonga z'okwebuuzaako. Asange bakabulenge wali eri ku Naluvule. Nyongere okwate nga kujjukiza nti yekagose okwate ng'otula naye n'akubulira ebizibu byo nga wonna w'osinzidde oba gw'okubira n'akubulira wonna w'osinzidde. So mukozese ekintu kijja kutambulira ddala bulungi. Club 791 esange basaidi z'ebusiika. Twabadde mu Valentine. Kivulu kyabadde kiyitirivu nnyo Rebecca Jingo enwe mwanje. Young Diva sado kwate performing ira dala bulungi nyo so tutekateko kubata tuteka wechi pia mu weekend ya no lwensonge yo pate continue osio kwate ngogenda yo no digida no chakala parking security clear ni sound clear DJ clear music clear SC yo ka club eri mu chale ina ne ka SC a club 71 side zebu sika now ayagala kwate ngogenda ebulaya obogende ebweru ogenda kuchapa no kuyia wango ina embera oli stranded mu wona woli awo mu bawanga gabo arabu nga bweta agayizo kubatenga kutasa no kuyamba ko sina kini ngoli eyo ngo ino muntu wali eno wagalo kubatenga akola processing atokomiyewo omusindi kena ya jachape Calvin Kayanja go ino kubatenga we kwata ira utuliwa no office ye enamba je batukubira ko directed 0757986069 abali ebweru WhatsApp ya fe 0785183050 obo tufuna butereyo waliwo omuwolenza gwe balinyaga no kuwa kwa nakende kumacha kompereza message atendo abadde afuye no mukisanga ndi nayo wa era loza tina tuvudo jya mukwasaganya pula pula gara twala assist brother we bweru naye ala bagwa yenze okumutasa gwa sobola muyamba weka so wajja kujja za sikolera business ku simu njagala nyo ati yali eri agala kwa ngayagala sindika muganda we so brother wajanda betuzulire dala chicha sobola okole ebweru tumuteke mwecho akole training yacho agende mu process aje kugende ibwe kale now tugenda beto nderamu ko twa twino kuya ne Calvin bulirwa kubiri this time round sebo mukuru yabadde mu Valentine nage na nadigida ntumu mwaganya tujja zikola nafe tujja digida ate Calvin abana bangamba abanya abana batebera bila ali ndiyo ngabangamba naye bafike katisoke Calvin yasubiza kakala mugende Dubai ne ngamba ajja kuntwala bwende banja abana abo tuchikole tugende mu holiday ya Christmas ndawoza basi nga tugemesera bino byakola kitufu Christmas Christmas tukwa tugende tuumule mwe Dubai ateze nyabba we bifala iku machi asinde mwe chipale change chimpi good morning my neighbor basi wali wali kumunyu California we wani so deli anyway leo tugenda tandikira tugenda gata story negera kuwera machua mukasera kano
Kavi na mukubide chiro ne mugamba kati kuchiro tu ulokakane oso kwate ngonjola abantu. Mm. A lot of people abasedo kwate abaja into my inbox. Naba ne bankubira ko ngabangamba Saudi Arabia egwange eri. Lichi ali safe eri omuntu alikolera mu kaseera kano. Eri yakalito nyamu. Neryo yatekateko gendo likolera okusinzira ku mauli agafubutukayo. Mumawanga ago specifically tusoke tukwate ku Saudi Arabia. So egwanga nga Saudi Arabia lili safe up to now, lili safe chenjagalo okuddamu kugamba bana Uganda mwenna abagala okugenda yo n'abali Saudi Arabia. Egwanga lili very safe. Chwa itu wakamakola interview last week. Nibanga mambo. Sima ye kabaka. Mampeza odi yao nga sibu tegira. Kabaka, kabaka agambye. Sima ye vanda Uganda badeyo. Sima ye vide bla bla. Nibanga renga nga sibu tegira. Duache guanga lino. Lize mwa Mawulire. No, na, no, no kula bikira. Abantu bonnange ekifaananyi nge guanga. Eritali safe. Eritali good environment. Eritali Uganda. Ge Mawulire agayitingana. Olwaleero tufuna Mawulire ameka ag'obulimbo kuva Saudi Arabia. Oli alikodinga audio n'agamba nti kabaka gaddewo. Government ya Uganda eganya abantu okugendayo. So buli omu aleeta kyayagala. Ono yafudde. Waliwo abababa bafudde kituufu. Naye abantu bano waliwo abantu abakuma Mawulire mu bantu abaliyo ne bongera obatiisa. Yakigendererwa. Olwaleero tukyayinza okufuna emirambo mingi okuva Saudi Arabia. Olwa Mawulire ag'obulimba agakola ki? Agaliwo. Amawulire gano galeetera abantu okubeera n'ekirwadde n'asigala ewaka olw'okuba bamugeye nti bw'ogenda mu ddwaliro bajjamu ensigo. Okiwulira bulungi? So amawulire ag'obulimba buli lwe gatandika okuyitingana naddala mu ggwanga nga Saudi Arabia ewali bannyinaffe abangi. Abamu abatasooka na kunoonyereza ku biki bye bawulidde. Ye n'akitwala butwazi nti oli yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti bw'onaagenda mu ddwaliro bajja kujjamu ensigo. Naye ate neyerabira nti alina ekirwadde kitasobola kumulinda. Okutagenda mu ddwaliro. Okutagenda mu ddwaliro. Kuba otunuulira circumstances nzikiriza nti bannyinaffe bafuna obuzibu era bafiiridde Saudi Arabia. One, kubanga nkimanyi nti si byomu muna Uganda asobola okufa awantu wonna. Naye n'amawulire gano ag'obulimba agajja gatambula gayambako kinene. Okutula omutima gw'omuntu. Gw'omuntu okumumalamu amaanyi. N'okumugonza omubiri. Oli n'alwala n'abeera nawo n'agaana okugenda mu ddwaliro. Chovula bebintu bino bwe byatandika okubeerawo bajjamu abantu ensigo nga bajjamu abantu ensigo nga tebiina ne evidence emala bulungi bakola biki nasuubira abantu bangi okufiirayo lwaki nti amawulire gano buli lwe gajja gatiisa bannyinaffe nga abantu bwe baalinga ebweru nga bawoza Uganda efuuse ki nekirowo kyapeninga specifically bakwata ku baddugavu oba ne Kenya kibeera bwe kityo oba bapinpointinga nnyo Uganda anti kati labayo oyawula otya muna Kenya ne muna Uganda anti labayo baba na Uganda bafa bawano balowooza nti buli muddugavu yenna muki muna Uganda, muna Uganda. However much n'abannansi abalala bafuna ebizibu. Kuba bw'otunuulira abana Kenya speed gye bafunirako ebizibu nene nnyo n'okusinga eyabanna Uganda. Kubanga be bajjudde mu makomero olw'okuwaanyisiganya ebikonde n'abawarabu bano b'olaba banaggana baani. Kuzi bo tebalina bugumiikiriza. Omuna Kenya okukuba omuduga omuwarabu oluyi eyakutumye mu kisenge kyalwawo. So ne bafunira mu kategori ebizibu bingi. Ne weesanga balwanaganye, batemulaganye, balinawo bakozeseza busungu, ne wabeerawo embeera efaanana bw'etyo. So kino ekintu eky'okuba nti Abannayuganda bafudde, nkikkiriza gye kiri, naye kiyambiddwako Mawulire ag'obulimba ge musaasaanya. Abaana kati babuuka mu mamotoka n'agwa wansi olw'okuba baamugambye nti boosi waakutwala mu ddwaliro bagenda kujjamu ensigo. Oli aba n'obulwadde n'atabulipootinga na wa boosi we. Lwaki? Olw'okuba yawulidde akatambi nga kalikodingibwa na muntu alikukubuusize nti bwe munaagenda mu ddwaliro bagenda bajjamu ebibumba. Kati omuntu n'asirikira obulwadde ne bumusensera so ng'ate bandimututte mu ddwaliro n'awona. Bannayuganda tebakyayagala kugenda mu malwaliro. Abamu alaba n'embeera gy'atategeera n'asalawo yejje ku kizimba agwe wansi kubanga alabye boosi alina bazze nab'ewaka. Kumba oli azze n'abagenyi be. Naye olw'okuba mu mutwe gwe mulimu kiri ekitambula nti wano bajjamu ensigo. Oba bakola ki bagenda kutta olwo ne yeggyawo buli omu ne yeebuuza ne kati ono yeetugidde kyoba yettidde ki okitegedde abantu balwadde biddwadde by'emitwe
pressure. Nyenga abagwe dalu tebachi ajje kati. Si kyanga uli aga. Yadi ngubulira be dalu walu abachiri mu sitanti nti oli awonya dalu. Ne kati ngubulira ngubulira chiriko kati. Tuchage tugenda ku recording nya bafude banji. Olwa mawulire gana agaliwo paka ngagaweddewo. Oshigedde banyina fe bali mayumba asirisa nechirwadde kimulya. Olwo kubanga bamugabwe bakutusa mu dwaliro bagenda kujja mwe. Sige kitali kitufu. Osteged, kati gwe n'osirikira obulwadde ne weerabira n'okwerabira nti toli kyuma. Kozo omuntu alwalira wonna waali n'embeera y'obudde esobola okulwaza. Sifa abali mu winter mawanga ago. Obunyogovu bungi, abantu birwadde bingi, emibiri gyetaaga okulya emmere emala, jukira ne COVID, naye abantu byonna bino byabivaako yadda ku WhatsApp kuwuliriza mawulire gatayinaako mutwe na magulu. Weesanga nga mawulire gano agaze gayisibwa, gakosezza Baganda baffe. Abamu ne gabalowoze sebitali bitufu ne babeera mu kutya. Olina abanga tachewa bakama abe yakuliyetingawo n'embeera eyawula wakati we n'enkolagana ya bakama abe ne weesanga nga tebali mu environment nungi. Olw'ebibozibozi byawulira ku ki? Ku WhatsApp. N'abantu jukira abantu bano babeera omusiike waka aliawo talina gwanyumya naye ne ebintu byonna byajawulira. Chovola bo muntu atali ku WhatsApp atagatagatta ko mawulire gano oba ku social media platform weesanga bakoze ne bashivinga nnyo kusinga bano. Gw'okimanyi nti olwaleero bannyinaffe abalina ebirwadde tebakyagenda mu malwaliro. Olwaki gundi yagamba bonna agenda mu ddwaliro bajja kujja mu ensigo. Ekitali kiki? Kituufu. Ne basanga ng'obulwadde bumugonzezza omubiri nina n'omuwala yabuuse mu mmotoka yalwadde nga naye akimanyi mulwadde naye olw'okuba alinamu kiri nti oba nakutwala mu ddwaliro bajja kujja mu ensigo yabuuse mu mmotoka n'agwa wansi amagulu n'agakutula. Kitegedde bulungi? Ani ayina okupuluvinga ekitali kituufu? Ati labayo amawulire ameka agazze. Nkugambye tucha recording nyo desk cases. Nga ziva kukadila karesti, mitima javise, aba yosegede, embere ye teko mubili kubu nkeke, olina afuna blood kuroti. Yosegede, so, kati tugenda zi recording nyo lwa mawulire amabi, amabi, agobuliba gajja gatambula. Waba o kese mwe tambula, inzo kuba ntufu, netafuka jeno kukwata kubuli omu. Yosegede, mu Uganda wano wali wa baby jambia. Ochegede nga tumanyi nti bali mu district yenu. Ne walabe ngeri gye wakosa abantu. Nti n'abantu nabwe ne tutandika okukosebwa oyingira mangu. Tusula ku bunkenge nti obaleera gye bajja wange. Wabiwulira Masaka ne ngolaba bidduka bijja. Aha, kati kyekyo. Nti wabaawo kese mwe recording bwe Saudi Arabia. Nti ono ali bwati. Gye tutalinza nnyo kuwaako bujuzo. Bantu ffe basi ntuufu. Obiyisobola okuba entuufu. Ne kati buli omu n'ajja applyinga ku bulamu bwe n'abeera ku buki? Ku bunkenke. Nga bwe walaba COVID wano bwe yajja. COVID yajja n'atta abantu. Ne buli eyalabanga nti COVID atta abantu okimanyi nti eriyo abaafa nti si COVID. Nga baafa nga COVID tamukutte naye olw'okutya okwo bamututte mu ddwaliro naye olw'okuba akimanyi kuba bano waaliwo n'ebiboozibooze nti bwe bakutwala ku COVID bagenda kutta. Uganda yagala ku raisingako nalwala COVID emirundi ebiri I think naye ng'abantu lwala COVID aga togenda mu ddwaliro kati okimanyi nti eriyo abaafa wano ebiboozibooze ebyo ebyebiri ebyobulimba bye mujja mutambuza ku social media byaffectinga abantu era bitta abantu. Era teri mutemu asinga nga muntu atambuza mawulire mafu. Mujukire bulungi Uganda wanonga yakalumbibwa ekirwadde kya COVID. Batugamba nga nti bw'ogenda mu ddwaliro bagenda kukuttirayo. Uganda yagala ku raisinga cases za COVID bajiwe ssente. Abantu bangi ne basirika n'obulwadde waka ne bafiiraawo. Oli n'abanga kituufu ekirwadde kyamukutte n'asigala. Obanga na bulwadde bulala bwe bumuluma. Naye olw'okuba balina okutya kuli nti bwe tugenda mu ddwaliro waliwo bino ebyayogerwa. Kati kye kimu kye kiri e Saudi olwaleero. Abaana basirisa n'obulwadde mayumba batiitira nti bwe ngenda mu ddwaliro bwe ŋŋamba mukama wange bajja kuntwala banziggyemu ensigo. KADAMALIFEMATTERS ogirabye campaign weetandise osimbulira ddala. Ndabayo anti KADAMALIFEMATTERS. Ne KADAMALIFEMATTERS tejja kugguka nga ba. Bagisimbye ku allegations ezaki ez'obulimba. Cases mu nsi ennamba tezisobola kubulamu. Okitegedde? Yes, tulwanirire eddembe lyaffe ne based on reality. Ate tulame kutiisatiisa. Alvin, mbadde nsaba osooka ogire bw'oti. Olowooza goolo y'abaana ba pushinga kino eriki? Kustopinga baana kugenda mu mawanga gano oba kutereeza mu nkola yaabwe. Anti kati labayo. Okutereeza mu nkola y'abaana abagenda ebweru.
nchikiriza waliwo ebisobola okulongooka mu waliwo ebisobola okukolebwa mu policies naye ate waliwo kyenzikiriza nti tekisobola kutereera lubeerera mu nsi gy'oyinamu abanna Uganda abawera emitwalo 14 n'okusukkamu Saudi Arabia like Iyi mitwalo 14 n'okusukkamu suubirayo cases ezikanga abaana nga bagenze nnyo Saudi Esegaza yesinga abaana mu. Chokola ati buli loleta mawulire agakanga. Gasasana nnyo baa. Nagoge nnyini gasobola okuleta impact ye abantu ne bafulu okutya. Abintu bino lwatandika okubiwulira kubaggo okimanyi bulungi oli mu media. Waliwoddeko kabaka we Saudi Arabia ngagalawo. Waliwodde government ngagalawo. Katambi bakampiriza ila omuwala ali mu group yange ya charity ya Uganda Byogere charity bamuyita Olivia. Yampeza message langa abandi obozi yo ngabi yako kauvini. Omutima ngange gunafuye. Ebyokola si kyasala na bikolo obutambi butambula. Abaana batujja mu ensi. Ne bakwa bakwata obutambi bwa 2010 ne babuza. Nibaga Uganda gaddewo kati oli nawuliriza looleza ddala nti amawulire ge yawulidde machi matufu sigamba nti ebintu bino si bituufu omuna Uganda asobola okukosebwa mawanga ago naye tuleme kukiteeka nnyo ku buli muna Uganda akola ki aliyo nga bwe guli wana babijambiye basalake eri nebaga nti batemyeri sigamba nti fena babijambiye batukosa nedda kese ezizine ez'okutulugunya banna Uganda zisobola okubeera mawanga ago nete za applyinga ku buli ki buli muna Uganda kiba kisiraani oba ekikisa ekibi ekyakutta omuntu kuba ne bw'olaba bano bennyini kesi zino bwe zaapulayinze kunti oli baamutulugunyiza osobola okuba wamunoonyaako jjonga yali bulungi so ng'obusungu bwatuukawo oba embeera eyo yatuukawo ekyo ne kibaawo nga bwe tuba tukikoze eki kye tulabye naye abatambuza amawulire gano aga buli ngeri gwe n'ogattako yeso ekintu tukireete nga bwe kiri naye ate waliwo n'abagattako Oli natandika okukonjera n'okugamba temugenda mu ddwali olw'okuba waliwo yaligendamu n'afunirayo obuzibu. Omukisa gwo si gwe gw'oli. Walimu Baganda bafa beetaaga medication mukkirize mugende mu ddwaliro be bagema COVID babageme kubanga tojja kufuna buzibu si kituufu nti buli gwe bagema COVID ebweru afa. But ntunulira ng'omuntu wa Ali Bold mu ngeri y'okuexplaininga n'okuvaayo okuexpressinga your view in every way. I think otula koko into a certain group, a certain meetings with some people about our companies are being dealt with. Do you mind of proposing a statement over a view, a balaganti, banani ni ma company, ba ino kugonda koko in case ngabagala okwogera keri ba clienti ba bivaba tutte bweru. Those people sometimes bali arrogant. Aha, nzo nchimanyi nyo bali very arrogant. Banani ni ma company, oli akola company wanunaroza ba yafuga Uganda. Tayagala kumubuza ku muntu yagenda bweru tayagala kuwa muntu yenna status report nene wera bilandi watwala bantu mwabamo company okufuga okulowoza nti mwe mwamala yo nnyo okulowoza nti muli ba manyi nnyo yensonga lwaki muyina ebizibu mu business yammwe oshegera nesinga mukakana ne mudda ku level ya bantu be mutwale bweru koze bebagala okubawuliza bebagala manya singa abama company bavendala ne boga nti bana amawulira agatambula gasobola okubanga wegali gayinza okubanga matuufu oba gayinza okubanga gakikula kino naye tetusobola kutuuka ku buli ki buli muna Uganda kubanga abaakolagana gano twabakutte abantu ababi tebayinza kubula mu nsi yonna tebasobola kubula mu nsi yonna abantu ababi naye ekirowooza santi buli kimu buli omu yenna ali ebweru kigenda kumutuukako kubanga nti ababatwala basirika busirisi tebavaayo kwanalayizinga bintu bino okitegeera so Bana Uganda waliwo amawulire agajjanga beetaaga kubagumya. Nti bannange muli ebweru gye muli naye wadde kino kyatuuseewo naye mbasaba mubeere bakkakkamu embeera eno twagala kulaba ng'eggwerawo ddala. Olwo lwe tulaba nti bakola naye kino ne kituukawo ne musirika buli abakubira essimu nga tonaatukola ki. Kyovola nti mukyafuna nnyo ebizibu ate nga mutwala abantu bweru. Balina ekigambo ekyo ate munaatukola ki. Ate munaatukola ki. Genda ogakube amawulire nga bw'ogaagala. Ate muneeyo ebintu bye boogere ebyo ebikuleetera okugamba naye lwakisemera ku eno story. Okitegeera? Kubanga era omunnamawulire azoolemera ku story n'akubotula kamawoogwa wansi. Omwana n'akulipootingira nina obuzibu. Wadde tusobola kusolovinga kizibu ekyo naye olwanye nnyo omwana oyo aleme kukwekwasa olaba ffe abatatwala abaana abo bweru baana bammwe bennyini be mututte ffe ababayamba naye nze olaba mbeereramu omwana ne ngamba kolabooti n'avaayo natanneekwasa yaga wayi Kayanja siyeyantwala naye ampadde obudde bwe naye ggwe omwana omufunyeeko akasente lwaki teemployinga muntu akola ku nsonga ze
Ostegere. Bafune ba piara o. Ama kampala sero kunyonyo. Aba wala bano muogereko nabo kubanga aba wala kati bore chinje mtu wale bwero. Biba na abantu smartphone abambazi kuati debwero. So musubira kusasa mara kubuli mawulire go nagalabye. Kubanga yalowoza buli ekitu use ku WhatsApp group ye kitufu. Tasomola na ku analyzing ani ayo gedde. Nze nalaba ka katambi. Omwana ke yaliko odinga kadamu. Nagamba nti bannange mwena abali ebweru mwena mwena bagenda kuleta nyonyi batujeyo. Nakalaba ne kugundi ya muna. Muna akataddeyo ngagamba kadama life matters. Bagenda leta nyonyi batujeyo. Nyonyi ki eyinza okujja mu nsi ezo? Nyonyi ki? Uganda wano yalemererwa okutwala ennyonyi China, bachina gye baali bagoba batali bannansi, ng'egireeta Saudi Arabia joina ne contract emyaka ebiri. So, mulimu amawulire agajja nga geetaaga kunnyonnyola bantu bano. Tetusobola gaana bibi bino kubeera bweru, kuba tetuli Katonda, bye bikyabeerawo n'ebisinga bye tulaba. Naye si buli kibi kyonna ekigudde ewa neighbor nti ewuwo kijja. Tubeere bakkakkamu, tubeere bagumu, ate tukole. Bwoba omulwadde yogera nti ndi mulwadde ogende mu ddwaliro kubanga weetaaga genda mu ddwaliro. Olwaliro abaana bafa. Ekituufu kyennyini naye ng'ekibatta mawulire gano. Ani ayogedde? Ekitegedde? Bakama be buli lunaku baleeta abagenyi ewaka naye olw'okuba awulidde amawulire nti bajjamu ensigo n'agamba nti abo abazze be bagenda okunzita n'ekirwadde n'akisirikira. Tulabye bava mamotoka n'agwa eri olw'okuba bbosi bamutwala mu ddwaliro mulwadde naye olw'okuba kimujjidde mu mutu abamu bagwa ddalu oli bene beetuga. So cases ez'okufa tugenda zikomya zigenda zifuna nnyo singa temukomya kutambuza mawulire ge mutalinaako mitwe na maguru. Twagala saasira abafamiri abafiiriddwako abaabwe. Kituufu. Okwongera okubagumya. Mukama abagumize ddala. Mukama abasaasire. Ate era n'emyoyo gy'abagenzi omukama agisonyiwe. Agiramuze kisa. Naye okubazza wano. Okubazza wano kampani eyakutwala ebweru etteeka ligiragira okuzza omulambo bw'oba ofiiridde bweru. Chokola nti abantu abafiiridde mu makampani nga yagenda ne kampani mirambo gidda wano. Kampani kikaki? Nga mpulira yabamasigala nga besika ku mugu. Kampani tujigamba okuzza omulambo. Anti wano tutuwaliwo pulobulemu y'abantu obutamanya process. Abo bonna gwe ddamu banoonyeeko tegidda. Basirika eh? Anti kati basirika naye nga gidda. Nti waliwo process. Ebintu bino ekintu ekiri mu nsi endala. Omulambo walaba wano. Gwoyani? Aha. Onogai. Faza Lugodo. Aha. Gwe toko onoonyereze. Gwa mala banga ky'okudda wano yadda. Yadda. Aha, ya mala banga ki. Mutevire ba mala banga ki. Nenga yalikenya wano. Ochegera. So, omuntu yena afiiriddwa ebweru waliwo process mwalina okuyita okudda. Ini dati ensita yeekwasa ni mwatta ki. Omuntu waffe. Embassy ino signinga, officials ab'enjawulo, biki byonna, ate airline clearing eddala. Nenga kadaba akakola ebyo. Iye, foreign policy. So, toyinza kujibuka. Haweva macho muntu wabafu de family beri mkunyolwa netu batu basaba bagumikirize kubanga process tebu kibweyo.